Abo Luganda, abe mikwano, banabia ufuzi, nabalonzi bombaka, Shamim Malende, bakede kudwalira Lubaga. Oluvanyuma lw'okufuna amawulire, gw'okulwala kw'omuntu waabwe. Okusinzira ku bajjanjabi, bombaka Malende, yafunamu obulwadde, obwamuviirako okugwa ekigwo, n'addusibwa mu ddwaliro lye Lubaga, gy'amaze ennaku ttaano. Olwaleero Shamim Malende, twamuli ttaano oluvanyuma lw'okuzirika, n'abeera unconscious, ne tumubusa waneeno, ne tulowooza tindi nti maybe oba afunyemu kapulisi oba afunyemu ki, ka tume tugambalawo nnaku bbiri. Naye kya nnaku nnyo nti kati tugenda mu wiiki nnamba ng'akyali wano ate kati embeera yeyongedde okuba obubi ennyo. No kubanga yagwa ekigwo ng'omuntu omulala bw'onaagwa embeera n'etabuka era ng'ayita mu bulumi kubanga essaawa zino aliko oxygen. Okusinziira ku b'enganda mu kire kikeseza olwaleero embeera yeyongedde okuba embi nga tayogera wadde okulya era ne basalawo okumwongerayo mu ddwaliro lya Aga Khan e Kenya bongera okumwekebejja bamanye ekituufu ekimuluma. Bwetwogeddeko nabo okubadde omubaka wa Nakaseke Central Alan Mayanja Ssebunya, Kansala James Mubiru ne Katongole Julius banyonyodde embeera omubaka gy'alimu era ne basaba abantu okumuteeka mu ssaala era essaawa yonna bakumufulumya eggwanga. Twongera kumusabira okulaba obaolyawo ng'asuuka kubanga ebyokukola akyalina bingi situwago titunabagigusa kitegeeza olutalo lwe luba nga lukyali luwanvu. Amagye gafe ate galina kunafuwa oboolyawo nakugwamu maanyi so naye tetunamanya kituufu kiki kimuluma. Abasawo tebannabatuwa ripoot naye ng'omubaka nzize oboolyawo nange namanya ekituufu ekiruma Shamim Malende. Omubaka waffe ali mu bulumi obw'amaanyi era nga mu kaseera kano obulumi bwayitamu twagala okubategeeza bannayuganda nti Lubaga kigaanye era twebaza eddwaliro lye Lubaga mu kaseera kano limaze okutusindika mu abasingako era nga omubaka tugenda mutwalira mu ddwaliro erya Aga Khan Hospital. Ali mukoma tasobola kwogera, tasobola kuwulira, so tetumanyi. Abasawo tugezezaako okubabuuza obuzibuli luddawa bagambibwa byabasawo tebalina ripoti gye batuwadde. Naye nga wetwogera essaawa zino eno tugenda kuba ate tweyongerayo, tugenda Nairobi mu Aga Khan Hospital yeno ambulensi okulaba ati nno ate afuna obujjanjabi obulala. Ye taata w'omubaka Malende, Ssekabembe Ali Malende, naye alina by'annyonnyodde ku mubaka Malende era n'agumya bannakibuga n'abantu bonna ku mbeera y'omubaka Malende. Yafunamu obukosefukosefu okuva ku wiikendi nakula Saturday, bamuleeta wano Lubaga mu ddwaliro ku Sunday. Singara niko kugezaako kye bakola naye nga naffe bwe tutayina okulaba nga tumufulumya nga wemanyi prosesi y'okufulumya omulwadde bampangu documentation nyingi naye tusuubira olwaleero bwe bunazibira ajja kuba amaze okufulumya eggwanga tufunya mu ddwaliro ligenda omujjanjaba ebweru era tutegeeza bannayuganda mwenna ne bannakampala timube bagumu omubaka ajja kuba bulungi kasana atuuka mu mikono gy'abasawo abatuufu abasobola okumanya ki ekimulumira ddala. Olwokutaano lwa wiiki ewedde omubaka yasemba okulabikako mu bantu e Kawempe bwe yali agabira abagoba ba bodaboda bujaketi obwakazibwako rifulekita. Now what we are going to do, I don't understand what you are doing. Whoever is back in, inside your vehicle, okay, enter back in your vehicle. Yes, yes. Enter back in your vehicle. Ono yali akyabugaba poliisi n'emuzingako era n'emukwata n'emutwala ku poliisi y'e Kawempe wabula oluvannyuma yateebwa ku kakalu ka poliisi.